mwena jemusinzi na lifestyle okulonda bandange kuli confirm tingenda kuzomezi 14 okulonda kuli na kuzomezi 14 January electoral commission yalangiride lwetugenda okulonda president wegwanga lino biri abiri mugumu biri abiri mumukaga lwetugenda kubanga tumulonda eranga enteekateeka zaawededa list y'obukonge ngabe kagenda fana kamazo kubera kali designed kakonge kano president yori kaguta Museveni ya asemba yo wansi namba 10 emu ate Patrick Amuriat Oboy ye namba emu his excellence Chagulanyi Robert namba 5 oshitegede kitegeza chiti analonda Chagulanyi namba 5 otikinga analonda Museveni namba 10 emu otikinga ata analonda Patrick Oboy nambe katabasigadde bali omu makati lwaki society zemba no okusinga nti beba tunulidde nyo manyoko na kuli zero da mwaro ababa babiri namba 5 namba 10 nemu zizike no single trending amukulonda kuno kiriza gana so abasigadde mugisha muntu mwali eno tumkunde John Katumbo no no wada wesoro wanda yakola speech juzi nganda anange nade njisobola anyway na hiya koza elinya sebo kwenye kabili mwendo vugana kwa president towa kusaga nase kalembe uchalo mye kari mu mwesige na basige debaji mwebali mu konge kana kate gekedua NUP izo kusene si chagula gina number 5 president Museveni kuminem which it is so ensoga siwezi mide kuminanya wete keteke osoro kubangu dayoro nde bobe agari kwanga isechi uke nga boji agala to represent mpya after 30 years gendo ronde ayagala okusigaza o president omukadde asigale nga achatufuga nawe gendo ronde nga 10 na nya okulonda temukuganda tuli bana Uganda milioni ana munya abasobola okulonda tuwera milioni 17 naye kibala munya amanyo okugenda tukakako ngo okulonda nga obulu obulondeddwa tebuzuka milioni 10 okitegeera kitegeera tulekedde abantu abolubatu bategeerera ensi so nga tusola ffe n'okulonda mukadde 15 netulonda netu either sechuwalinga future ng'omusajja gwagamba oba tukyuse future tukyuse eggwanga ngaeba NUP batugamba nti Uganda empya so buli omu kyokkiririzaamu genda okikubira akalulu ng'ennaku z'omwezi 14 abakleminga nti bajja kuba bamugende mulonde mubungi nanaagenda okka bajja kukula wakabira abagala okusechuwalinga future ngae bagamba nammwe musigale ku layini mugende mulonde ekyammwe bwebityo ensisi okubanga esigala egenda maaso because it's our right okulonda not even a right but it's our responsibility okukyusa obukulembeze bweggwanga every after 5 years kituwe bane musemateeka so ekyo mukitegeka ebirowoozo bimuzabuza simaa twakoba okulonda mulonde mulonde temulekera bantu baalubatu kutukinagukako na kuyimirira mu nsi eno odde mukaaba amaziga olwokuwaagaana okuwaayo akalu akalu akamuka ogenda owaayo kasobolaedo okukyusa future yo kasolo kujisa chiwaliga ngo mukuru bwagamba kasolo kujisula oshegera kaso kuwa Uganda empya ngatu mukunde bwagamba kaso kula chino nacho yagala mbula muwo kacha solo kuja woli mbwava kuluko wadeyo leka kuteka mu nse empya ebense nsubizi ngaba nafa pepo ebatugamba so gendo olonde kubanga oli muna Uganda okulu na fina kutukwatako regardless emboza atisima bagenda kaba atisima yakali bichi intimidation zinebirala ugogogogogwa bwagukola mugende mulonde aga 14 president wogoyagala ajje mutebe fwafe mumanyi wafe yoyo mumumanyi gutugenda okulonda mumanyi wafe tujja mulonda namu wame mulonde ekyo ni kitambule ayo tugenda abachala mugende mchala munda mwenejali yaze nanse kalembe mwe kale ze wasemaliyo